eno program bagamba kinange Queen Jennifer nga bulijjo mba nnyingidde nga ntuuse nakugamba akatale k'Ewandege kalimu sirimbo buba bulwadde buno buluma tugenda kubujjanjaba tutya twetaaga okumanya ani mutuufu ani yaani ye lwaki abantu abamu balimu ofiisi ate abalala tebalimu ate abalala bagamba banaye twatomera ate bannange biki byonna ansa tugenda kugifuna tukyali mu katale k'Ewandege nagamba kabubeddi tugenda kukasosonkola mpaka tumanye ani mutuufu ani mukyamu gwetaagamu mukono gwa munene waggulu tuddemu tumuyita agonjole ensonga nga ddala teyategeera bulungi kiki byonna tubimanyira wano program bagamba kinange Queen Jennifer olwaleero era ndi Wandegeya katale ka Wandegeya kanene nnyo by the way atakamanyi bw'obanga ova Kampala jangu kwata bagiyitera ndowooza Wandegeya road simanyi Bombo road ojja kutambula oyite ku bitaala makati awo waliwo abeera enkoko ennyingi kati waliwo parking simanyi kyabaawo nakyo abaakatwala akatale bajja tunnyonnyola manye n'abaakavaamu tujja kubitegeera kujjukiza obulwadde bwa corona gye buli mukwano yambala masiki yo oyinza okugamba lwaki Queen tajambadde kiŋŋanya okujambala nze nkola social distancing ate nga mba nefidde dda sanitizer mba njagala ebigambo byendeese obiwulire oleme kugamba nti saabitegedde oba ne gwendeese osobole okumanya nti mubutuufu yeye yabyogedde saagala bebika masiki beebuzabuza osigala ogamba oba yeye bamuwayiriza naye ng'ate yeye munnange nno sirina mulala ndi ne mwami Gita oba yaani oba yavaawa agenda kutunyonyera saba oli otya munnange gyendi yogerako n'amaanyi nze banzala bulungi bannyonsa fe abamu nti baatulikoodingira wansi twasanga amaloboozi gaffe ogudde ku kizibu naye ate mwe mwasaka okuzaalibwa mwami Gita wanyi munnange gyebale tuwatanya simanyi liggwayo litya bwe likoma Gita endongo Gita kiki eryo lyo linnya likomaawo kyekyo kyokka mweddira kyoba temweddira nvuma ndi muzzukulu wa Kyaddondo nvuma banaye sigimanyi ndi muzzukulu wa Kyaddondo ekawempe oli wa wano yawooka ensonga amagezi olina manyi tugenda bitegeera mukole gwange ndi ne mwami Gita sabo Gita olina limu oba nze Gita Jonathan yes I'm in the right place ndi ne mwami gwe bayita Gita Jonathan nga bwe mumuwulidde mwami Gita bingi bimwogerwako mwami Gita neewuunya smile gy'alina oba munda ye si yeye kubanga be bamwogerako biringa omususa ate ye bw'omutunuulira bambi akwasa ennaku naye ajja kubinnyinnyonnyola olunaku lwaleero mwami Gita oli mu nsuubuzi mu katale k'Ewandege olimu nsanyuse nnyo okukiwulira ekyo kubanga mbadde manyi nti mwami Gita ate ye mukulembeze oli musuubuzi tobangako mukulembeze naliko okolera Gita njagala kumanya Gita we bamuzaala obufumbo toboogerako kuba mukyala ayinza okunnona naye kugamba njagala kumanya mu bufunze kasivya katono Gita kaali akukozitowa akaleetera abantu okugamba nti omusajja oyo tebamukwatako bannange nze ebigambo ebimu by'abantu naye ate wadde ogambe nti ebyobufumbo sibyogera ku nze tebinkwasa nsonyi byogere ndi musajja mufumbo era nga mbeera Matugga nina mukyala wange omu bamuyita Julie Gita era tulina abaana abawerako kyekirungi kizaamu amanyi kitegeeza nti mwami wa buvunaanyizibwa kyekigambo ekyo era tuli bafumbo baddala myaka ngaana tugenda kuweza myaka 25 mumpita kuki bakita kijjobi 25 kale kati mwami Gita akatale kano weesanga otya ng'okalimu wala byatuuka bitya n'okabeeramu kale kyenninza mpozi okukujjukizaako nti akatale kano buzimbibwa nga twalina obutale buna mu kifo kyekimu kino kakati mu kifo kino mwalimu akatale ka Kabaka ke bayitanga market mwalimu Bermuda Triangle ne mubeeramu market C nga yetunda plastics n'ebyaduweya n'engoye ne mubeeramu ne market B bwe baali bafumbira emmere abali emmere enfumba awo bwe baali bettanira ennyo
n'olwekyo obwo obutale obuna market C. Kaakati nze nali omukulembeze w'akatale ka Kabaka bagenda okujja okuzimba kano nga nze mukulembeze w'akali akakabaka kaali kakoma wana watuwemu abaali mu Wandegeya nga bagula emmere embisi nga bagula ebibala oba fruits nga bagula amanda nga bagula ennyama nga bagula enkoko enjokye ebyo bye byali mu katale ka Kabaka. Tegeeza we wali ewasooka. Era we wasooka. We waafuuka parking. Mbadde neebuuza lwaki waafuuka parking. Parking yaliwo. Naye wano wennyini we tutudde we wali akatale ka Kabaka. N'obeera omukulembeze. Nembeera omukulembeze mu Kabaka. Kaakati akatale kano bwe katuuka okuzimbibwa waliwo olukiiko olwalondebwa oba olwakolebwa olwatondebwawo. Olukiiko olwo nga lugenda kubanga lwe luyamba abasuubuzi oba okutuusa ebirowoozo by'abasuubuzi eri abazimba oba eri KCCA ne Ministry of Local Government. Omulimu gw'okuzimba akatale gano tugutandika enkola yonna etandika tulina KCC ng'authority teri mukulembeze authority bagenda okutondawo authority already nga oli mu system nze nga ndi mu system togamba n'obanga bigenza okukyuka n'okyukiramu neera neera okyakyukiramu ebyo bigambo byo. Kaakati abasuubuzi ate ne banzisaamu obwesi bakwagala ne bannonda ku lukiiko olukiikirira abasuubuzi abakola mu katale ka Kabaka mu kuzimba akatale kano akapya. Ku katale ka Ssaabasajja waliani era topmani makati okwata sente wali kumutendera ki? Nasooka kubeera manager mwaka ki ogwo kulembeze nembeera omukulembeze mu Kabaka. Kaakati akatale kano bwe katuuka okuzimbibwa waliwo olukiiko olwalondebwa oba olwakolebwa olwatondebwawo. Olukiiko olwo nga lugenda kubanga lwe luyamba abasuubuzi oba okutuusa ebirowoozo by'abasuubuzi eri abazimba oba eri KCCA ne Ministry of Local Government. Omulimu gw'okuzimba akatale gano tugutandika enkola yonna etandika tulina KCC ng'authority teri mukulembeze authority bagenda okutondawo authority already nga oli mu system nze nga ndi mu system togamba n'obanga bigenza okukyuka n'okyukiramu neera neera okyakyukiramu ebyo bigambo byo. Kaakati abasuubuzi ate ne banzisaamu obwesi bakwagala ne bannonda ku lukiiko olukiikirira abasuubuzi abakola mu katale ka Kabaka mu kuzimba akatale kano akapya. Ku katale ka Ssaabasajja waliani era topmani makati okwata sente wali kumutendera ki? Nasooka kubeera manager mwaka ki ogwo tuviira ddala ku 2005 nali nkyali Masaka naye nenva ku mutendera ogw'okubeera manager kubanga waliwo eyandi waggulu bamuyitanga Mwami Mukasa ye yali yafuna ttenda Emmengo. Gyali mulamu. Kakati olw'okuba ye yalina emirimu emirala n'akankwasa muyambeko mu bigambo oba mu mpapula? Mumpapula ng'omukyala we bamusigire wakati nfulumyemu munnayo yali ampuliddeko ku mirimu gye nkola. Ne wabeerawo amugamba nti omusajja oli asobola okukola omulimu ogwo obulungi nnyo n'otojulira. Mwami Mukasa tujja kumunoonya empapula ya byo. Kaakati olwo tuvaayo eyo atuuka ekiseera ŋŋamba omulimu ogwo nze njagala nguveemu akatale nkaddize bannyiniko ab'Emmengo. Era ekiseera ne kituuka akazzeeyo ate nze ndyoka nkasaba Emmengo. N'okasaba Emmengo? Gwe nze noddayo nga gwe Jita Jonathan olw'okuba nti baali bamanyi nabo enkola yange
kuba n'emirimu gy'olinze nali ngikwasaganya tebakisanga mu buzibu nga n'okutegeera nga n'okuntegeera bantegeera ne mbakwatira bulungi ensonga z'akatale kaabwe era bwe tekannazimbibwa akatale kano baatandika okukazimba nga 3 Okitoba 2011 ngaawo wonna oli mukana akatale nti kaakati kyenjagadde omanye nti eyo yali ntandikwa yaako anti wano bakatandika naye gwe wano wooli oli kasangwawo kaakati kagenda okuggwa kaggwa 2013 era Okitoba 2013 ate abasuubuzi ne tukayingira nga 4 January 2014 mwakayingira wetukayingirira era akatale tugenda okukayingira nga temuli mukulembeze w'abasuubuzi. Omulabe wa program bagamba kitagala okumanya obuvo n'obuddo obw'akatale ka Wandegeya ne muyingira 2014 ne tuyingira akatale KCCA ne Ministry of Local Government be baali bakaddukanya akusale k'ekirimi nga KCCA tenakatwala ng'olina paati eri eyakabaka okyagirimu era bakulembedde bulungi era bakwagala kati bano abalala babba mudda market B market C bebaani balagawa bonna wabali buli katale kalonda abantu babiri okubakiikirira kuzimba akatale kano akapya kati gwe wali kuwano nga nze nali kakabaka balondanga omukyala n'omwami abakabaka balonda nze n'omukyala omulala ekisaawa eno mugenzi nga bamuyita Naalongo Kitaakule abafumba emmere ne balonda omwami gwe bayita Kamya yabadde vayisi wange ku lukiiko lwange Kamya Richard yali mubbamudo oyo emmere bayitanga market B kakati ababba mudda nabo balonda Kulubya ne balonda ne Kalema okubakiikirira akati ne market C ne balonda omukyala bamuyita Birungi Teddy abo tunaba tutusobeta n'omulaba muyita Kamoga njabba kusaba kakati bwe tuluka mu katale kano akapya KCCA ne Ministry ne basooka bakaddukanya awo tewali bukulembeze nga tewali nga naawe babukugyeko olwanti olukiiko lwaffe lwali lukoma lwekaggulwawo kyekyali ekiragiro nti bwe tuggulawo akatale olukiiko olwo nga lusaanawo kakati tukayingira nga tewali mukulembeze nga KCCA yeyeddukanyiza akatale kayo ne Ministry naye ng'ate okusinga Ministry ye yali ekaddukanya kubanga ye yali etaddemu abantu local government kakati bwe wayita emyezi nga 6 Ministry ekwata akatale n'abasuubuzi baamu ekakwasa KCCA bwe maluka kwasa KCCA netandika okunoonya baani abasaanidde okukulembera abasuubuzi baamu gwe nga wooliwa mwendi mu katale nkola mirimu gyange nsirise emirimu mingi mu katale mulimu abokyekoko mulimu abatema ennyama wali kuguliwa emirimu egyaffe mingi nali mujennyanya olina emidaala gyo ku nnyaanya nina emidaala gyange ebiseera ate era nga ndina n'omulimu gwange ogwa mobile money mu katale kati twogera kuva 2010 kubanga egyo emirimu tugitandikidde mu katale butereevu kati mgaye ndi nalinamu giri ate nalinamu n'ekyo ndi mutetenkanya n'olwekyo bwe batunuulamu aba KCCA kakati bajjukira nti olukiiko olwali luzimba lwaliko abantu abawera omwenda era nga balondebwa basuubuzi okubakiikira ku lukiiko oluzimbi
ne bakwata olukiiko olwo ne balondamu abakulembeze abagenda okuddukanya akatale kano era n'obeerako era nembeerako kitaze nga wamukisa ne bampa kakati n'ekyo kyova olaba nti omuntu bw'agamba mbu Jennifer Musisi aleeta abantu b'okuva eyo n'ajja n'abateeka mu katale awo wenkiwakanyiza kubanga mbisoma bupapula mbidimbiiramu ate naye yatusangamu baba muloga akola n'olwekyo nentandika okuba nti mikono gyange abalaagamba ki mwami Gita atulaze gyavudde n'akatale kawandigira kitegeeza nti si mukyamu kubanga akatale akakola ki akategeera bw'atinyonyoddemu emyaka okuva 2-5 ng'oli mu katale waba mwana ali kati mu senior 6 si bwe guli abalina emyaka ebiri 18 kakati mwami Gita obudde buno kifo ki ky'olina mu katale muno obunene bwo like oba nkiyite ntya post naye wenkiteeka mu Luganda oba nkiyite nti muno olinamu kifo ki kati muno olimu ngaani mu budde buno essaawa eno ndimu nga musuubuzi olimu nga musuubuzi ndimu nga musuubuzi era nina ekifo kyange kikola agency banking banka zonna nzikwasaganya abaagala okuteekayo sente n'okujjayo baŋŋamba wali mwagaanawo banka ku mulyango gwe wagigaana kakati mpozi kankuzeeko wana nawo otegeerewo akatale kano bwe baakatukwasa okukakulembera buli kintu twasanga kitegekeddwa ate obuyinza obwewa oba obugaba tebaabutuwa akatale kano okuva mu ntandikwa yaako waliwo maneja wa KCCA atuulira ddala mu katale gyali oyo tusobola omufuna yaliwo nga wendi si yaliwo kati aliwo yaani aliwo mukyala musiraamu bya bamuyita Bida oba Bida naye nga gyali mu ofiisi kakati ate era nga watuulawo n'aba revenue babiri okwasaganya ebya ssente kitegeeza nti ensonga ez'amaanyi zonna okuva mu ntandikwa KCCA ezeekwasaganyiza fe abakulembeze tuliwo okukwasaganya ensonga ezikwasaganya n'abasuubuzi oba okulaba abasuubuzi ensonga zaabwe zikolwako ddi oba mu bwangu ki mu KCCA naye nga KCCA yeyeddukanyiza akatale kaayo okuva mu ntandikwa akatale kewandegeya ka KCCA mukwano gwange ali ne Queen Jennifer program bagamba ki ekyo ate kati mawulire mapya ebipya tujja genda tubizuula ate era tumanye empaka lwaki kiba bwe kityo kitegeeza bugamba nti akatale kano kaddukanyizibwa KCCA yokka kati abakulembeze abalimu bakoleraani waliwo okutabulwa kyova olaba ndi wano okutabulwa okuliwo kwe kw'omukulembeze abasuubuzi gwe balonze obutamanya kikyalina kukola tugenda kutuukawo omukulembeze gwe balonze anaamanya ddi wa waakoma alina kutegeera atya omanyi buli omu alina essuubi nze nayanguyirwa nnyo emirimu lwa nsonga emu nali mmanyi mukama wange yaani era nga webabeerawo ensonga y'abasuubuzi nfuba mangu omutegeeza n'omusalira amagezi tukikoze tutya ate kyakubiri nalina enkola nti nze KCCA ne bweneeba tennakola kintu nsobola okukwasaganya ne bannange bendi nabo ku lukiiko ne tufuna ssente ne tukikola okoleraani nga nkola emirimu gyange okoleraani nkola mirimu gyange nkola mirimu gyange sirina gwe nkolera nkola gyange ekigambo ekyo si kyange ekigambo kya Mami Gita Mami Gita ebigambo ebiwanuzibwa ofiisi gye wayina ani agirimu
Office gye nalina ey'akatale office gye nalimu erimu kati omukyala gwe bayita Maimuna na Bukenya. Yeyo office gyalimu Mayi Simolo yeyiyo ate kiwanuuzi bwolina office gye walemerako kuno eri ludda wa yeeno erabika yeeno kubanga nze kyemmanyi kiri kimu tulina office eziwera n'50 katale abasaveya balina abakubi b'ebifaananyi balina abali mu property balina bintu bingi abantu balingi balina office wano abali mu kkuba obutabo naye anti kyenzijagala okugamba anti nkubuuza Mwami Gita bali basasula okujja mu office za wano ne basasula era basasula Katonda omukisa n'akubakwasizaayo mu kulembeza eggwanga bwe yagaa nti mulekeraawo basangibwamu nga kobozi obeeramu ebbanga ki yonna Katonda n'akuyamba ekintu kikyuka oli omuntu ovaamu ndiwuliranga mukasoli kaakati Mwami Gita kyenjagala lwaki nkubuuza ekigambo kino njagala twogere ku office gye walimu oba ze wayina ng'oli mukulembeze so si office z'abaana abalimu bankuba butabo bali saveya anti mbadde nkujjira kyovudde olaba nga nkutandikidde eyo nti buli muntu alina office y'okusinziira ku kyakola ki ku kyakola kakati nze okyali kunyanya nedda kakati nina emirimu emirala gye neeyongeddeko okukola nga gijjo gwese kinomu era lockdown wejjidde ku bulwadde buno bujjidde obwa covid nga nina emirimu emirala gye nkwasaganya nga era mukatale muno mukatale nga mwenjikolera era muno mwolaba okusigala ate nga muno mukatale mwenkolera emirimu gyange kakati nina store eyo mwentereka ebintu byentambuza mu bifo ebyenjawulo nga uniforms bangamba store kale manyi tubiwulira store mwaziremera store waziremera store ninamu ebintu era nze store ezo twazisabanga mu KCC ani gwe wasabako obwo budde because we need to go to the details of this kubanga abamu bagamba kale bw'abanga dita zonna zitutte kale naffe atuweeko kezi naye zonna yazeewa nze kakati omukulembeze w'akatale tagaba bifo ate nina bimeka ebirala munaye babimpa buwi bantuuma bituume naye nga sibirina kyenkugamba nti ebirala babimpa mu bigambo naye nga sibirina era kati gwe Mwami Jonathan wano oyinako kikale mbuliraako nze mpandiika gwe ku byoyinako nina sitoowa emu oba nga ttaano nina sitoowa emu erimu ebintu nga erimu uniforms erimu engoye ebintu by'amasomero actually era eyo gye nkozesanga ofiisi yange kubanga anti erimu kafunkunaye mungi tetulina we tutuula amasomero bwe baagaggala kakati ebintu bye tulina okusappulayinga mu masomero byonna twabisibiramu nja kusaba nga gwe mukwano gwange tujja kutuuka ku ofiisi eyo njagala kugiraba tulabe uniform nga ze zirimu zokka ensi etunyumire tewali tabu ofiisi ogambye store erimu uniform nina ekifo tugenze ku agency banking nakyo nkirina katale naye tujja kugiraba ebyempangisa ku bantu mbikubuulire kuba nze mba mbiddukanya kakati Mwami Gita kuba nina byenkoleramu nga si byange olina byopangisa ku bantu ku katale ka gavumenti kakati ondeese ku ansa endala ate ondeese ate kati ku ansa endala omuleba program bagamba ki akatale kano kamanyiddwa nti President Museveni yakagula era we yakugira nga tugenda mu kulonda kwa 2021 n'agamba nti obutale bwonna obukulembeze obupya obukadde budde wabbali ne budda wabbali era n'ategeeza nti buli ali mu katale yenna tagenda kuddamu kusasula kati Mwami Gita yali mutugamba nti akatale alina bapangisa kakati Wandege yamwawufu ku butale obulala kiki ekimufuula omwawufu kakati kansooke kukutegeeza obutale bwonna
tojja kusanga obutale tebwabeerangako mabaala. Wandege yaba muzimba alina amabaala. Tujja gatuuka ku gali eri. Tulina ebifo ebirina okubeeramu omwenge. Abantu nga baguwoomerwa batuuleyo ne banywa. Biri mu katale k'Ewandege. Kakati ekimufuula ow'enjawulo omwawufu nakugambye twalina obutale buna. Bwe tubeera n'obutale buna tulina C, Bamuda n'Akakabaka. Ekimufuula ow'enjawulo kye kino. Obutale obuna si buli ebirimu nti gavumenti ye yali yabizimbamu. Abasuubuzi abakolera mu butale obwo be baali beezimbira ebintu ebyo. Mwami Gita. Pulezidenti ng'ampulira bulungi nze Queen Namugera. Mpulira. Yagamba buli alina kyalina nga yateekako ettaffaali ne we libeeri ajja amusasule. Mwami Gita wagenda. Kaakati awo we mukolera ensobi. Ndiwuwo kati wenjagala kutegeere emitima buli omu ogumuluma nti Gita. Kaakati kansooke nkwawulire nkugjeyo. Nkutuuse gy'oli. Obutale buli abantu baazimba ebintu byabwe. Bwe tutuuka okuzimba akatale kano akapya nga gavumenti yeewoze ssente yaziwola mu African Development Bank njagala kutuusa awo. Anti ye kati ate ontabula. Ogambye bwe tuva mu butale buli ate waŋŋambye dda nti Kabaka Market, Bamuda Market C, Market B byonna byagattibwa ddi wamu. Bwe bigattibwa wamu omukulembeze gwanga n'agamba Wandege wenna kila siku kila muntu tumwena muli wamu mbasibye musululu moja. Sawa. Kaakati tuteesa ne gavumenti nga batuusa okuzimba akatale kano akapya. Nanti nali mukakadde ngenze nali kulembera Akakabaka. Tuteesa ti ebintu byaffe bino bye twazimba tebimala gagenda kuti mutusasulemu ssente kubanga ffe mutusanze n'ebyaffe. Wenkubuliza nti tewafuna manyi tewagenda. Ndi ku biseera bino by'omanyi ebyokuzimba. Tuvuddeyo eri mu 2 kaakati 11 gye nkyali gye nkunnyonnyola. Atonzizizaayo nga tuli wano. Anti kati eyo gye tusasulwa gye tusaba gavumenti etusasule mu kano akapya. Tewafuna. Anti kakati mu kusifuna gavumenti egamba buli omu kyalina mu kakadde kye tumuwa mu kapya. Bw'oba obadde n'amaduuka 3 tukuwa 3, bw'oba obadde n'4 tukuwa 4. Sebo omukulembeze w'eggwanga agegana mawulire mapya okusinziira ku mbadde manyi nti wali ogaba ozza mu kiri ekikadde bwe kiba kiwundu baddangamu ne bakitakula. Kyokka nze mbadde ndowooza nti bwe wabanga ssente ze wakozesa ze bakola ki ze bakuwa. Mwami Gita atwadde amawulire walinamu ennyaanya zo. Nalinamu ennyaanya nalinamu ate ogutali gumu. Kugamba okolamu time 3. Ate oba bye nalina kuba twakkaanya ate bino tebyali mu bigambo. Tulina n'endagaano. Ogenda kuzindaga endagaano zirina wano. Nga pulezidenti agamba nti bwe kuba kyolina kyenkuwa. Naye ate n'ekyolina okutegeera nti ekyo kyali kiri ku abo abasuubuzi abali mu butale buli obukadde. Kyali tekikola ku bana abapya abasabye obusabwe bwe abazze ne beegatta ku katale. N'olwekyo kyali mu balondemu. Kati Gita wali mu balondemu. Abaali mu butale obukadde era nga balina ebintu. Si buli eyali mu katale nti yalinamu ekikye. Abalinamu ebyaffe twali batono. Banno be baani mpaayo nga 3. Siyinza kutabakuwa. Empaayo 3. Abaalinamu twalina waliwo Kamya. Richard yalinamu. Era Kamya oyo bannayo Wolanambye ne Kamya. Grace Tusiime yalina. Oyo yalinamu bingi. Wendi gwawo oli gwa Kamya ne Gita tebaawukana. Grace Tusiime yalina. Yalinamu ebintu ebiwe. Kalema yalina. Akatale ka Ssaabasajja kaali kanene. Manyi kanene ne ndabamu Wandege yono munene. Nani omulala? Waliwo ne Grace Aboli. Grace Aboli. Naye yalinamu ekitali kimu. Bali luddo kati. Mwe bali gye bali waggulu eyo.
omukyalo oli wenkugambye omugenzi gwe nakulanga naye Nalongo. yalinamu Nalongo naye yalinamu ebiwera kati Nalongo essaawa zino bawalabe gye bali katuve ku abo kukoye yagende wa Katonda Grace tusiime n'abwoli abo tujja kubafuna bakyalimu mu katale mwebali nnyo amiina ogambye mu katale akakadde eri nga muvaayo that is nga tuzeeyo zaali 2:11 yes nga tuvaayo ne tujja nga tutambula 2:13 ne mwetereza gwe weyibulira muli ne bano baddamu ne bafuna obukulembeze bwa Bojjas bafuna bintu byabwe nabo era obukulembeze babufuna n'abataafuna bukulembeze mwebali 14 kati bwetwera ku 2:14 olwo tuli awo pulezidenti agamba mu 2:14 nti akatale kano nti waategedde ndi nkaguze nkazimbe abantu babeeremu teyagula buguzi yatwala butwazi obutale bwali bwa gavumenti already okujjako akakabaka ko naye tera yagula kubanga akakabaka tyakatwalira bwereere baategeeragana balina bye baategeera kale mu makati awo mutual understanding kitegeeza era wakati wonna kaddawa mu central government kavayo eri mu local what government yes tuli wamu tuvuddeyo eri mu local government gwe wali wa mu gavumenti enkadde kati oli mu old testament kale oba gyontadde anti kati tuva mu old testament tudda mu ki mu new testament oli wa ddiini ki ndi mukatuliki kakati buli akayagala otandika okubuulira enki nedda ate bwoba ne Katonda omulina ebintu byanguwa kubanga buli kimu ba ne ansa yakyo kati mami Gita kyenjagala kakati njagala nkumalireyo ekintu ekyo ekyamaduuka ekyo bwe twali tukola endagaano ne gavumenti twakola endagaano ya myaka 10 nga gw'oliwa mukesisi olwo ate ndi mukesisi nga ndi musuubuzi nga nti oli musuubuzi nga leero endagaano tugikola ne gavumenti kubanga ministry ne kesisi ebitongole bya gavumenti era byebikiikire no ku ground kati ffe twakola endagaano yaffe nti ebintu bino bye mugenda okutuwa tolina kunnyegako kigambo n'eki paka nga emyaka 10 giyiseewo sitegedde bulungi ogambye bw'ompa amaduuka gange gano 3 ge nalina mu katale akakadde jjukira tegafuuka gange gankomeredde gaddayo ne gafuuka aga gavumenti naye ddi oluvannyuma lw'emyaka 10 nenziramu n'ensaba buto mukwano gwange alaba program bagamba kano njagala nnyo mwami Gita okanyonyole bulungi endagaano eyo gavumenti weegambira nti nkuwadde okola replacement y'ebiri bye walina mu gavumenti enkadde nga mukyali mu local government katuze mu central government byenkuwadde sikunyegako mpaka emyaka 10 ng'olya butaala olinga nte ya gundi eri mu lutoogo ebigambo bino si byange tunoonya mazima na ansa yaabyo kakati mwami Gita tutuuse kituufu eri tuvuddeyo kati gwe baakuwa n'ebipapula birina ebiraga nti tebakunyegako mpaka emyaka meka 10 empapula katuzirabe jakuzimbeka tuvuddeyo katuli wano kati akatale kano wakamaze okuzimbibwa gwe baakuwa paati kinaki kuba walinamu 3 eri mu nkadde eri kati mweno bampa omudaala gumu bwe bampa omudaala gumu ne bampa n'amaduuka 2 amaduuka 3 gy'emidaala 3 gye nalina mu makadde wayina kakati bwe bwatuuka obikuwa bagamba bugambi tukuwadde wano na wano oba gwe walonda muno ganze njagala eno neera nze njagala eno munnange ekyomukisa omubi mu ngaba y'ebintu byewandegeya tewali yakola choice baatimba olupapula nga kuliko erinnya lyo ne bye bakuwadde nga togendayo kubuuza lwaki eno gye mumpadde ate byaliwo ebyo otwala kye bakuwadde kakati gwe n'olonda wa ate olonda ennamba ngambye eri ku lupapula bye baakuwa nti olina nnamba 12 n'ennamba 15 ne 13 towakanya
program bagamba kine ku Jennifer tuli mu katale kewandegeya ate tukasoosowaza tuli mwami Gita tumuliddeko bingi nnyo ne twagala okumanya Gita ono alina sitowe nnyingi ennyo naye agambye za uniform era tuzirabyeko za uniform Gita amagezi ye agajja watuulire enkokoozi ze ebyoto neŋŋamba naye kikikyo musajja ono kanzije waali anyinyonnyole kakati mwami Gita ebyoto ebyo ebiresekana luzaala ebintu bino ebimu byewuunyisa nenga era n'abantu babyewuunyanga naye bw'obyewu nange kyevudde nzija onyinyonnyole kakati ebyoto ebyo gavumenti bwe yali ezimba katale nga kunnyonnyodde wali emabega tibakuwa awo tukatusooke tuve ku biri bye baatupa anti bakulondera 13 13 naye ate temwali byoto bya nkoko tebyalimu bino ebyoto by'enkoko tubizimbye luvannyuma nnyo nga katale twakayingira newayiseewo n'emyaka nga 3 gavumenti yazimba ebyoto by'enkoko ogambye temwalimu byoto bya nkoko bisobola kukola mirimu ng'egyo ogamba mwalimu ebyoto naye nga si bye biri ebikola enkoko baateekawo ekifo awagenda ebyoto by'enkoko ne bateekawo obudaala butono nnyo byali ebifo 9 era nga babutadde wakati mu bantu abatunda amatooke ab'amatooke ne bagamba temuyinza kuleeta sigiri ate muzituteekemu wano wakati ate nga naffe tukiraba ne tusaba gavumenti efune ekifo ezimbirewo ab'enkoko ebyoto gavumenti neetutegeeza nti ssente tewakola ki tewali kyenava nkwasaganya abantu abali mu mulimu gw'enkoko gwe bambi Gita ng'omukulembeze omulungi otali kukweno otali eno mu KCCA ate ng'oli musuubuzi mu katale ate ndi mukulembeze w'abantu siri mu KCCA kakati nkwatagana nabo tufune ekifo tuzimbirewo abantu abali mulimu ogwo ebyoto okwatagana ne baani basula birungo nkwatagana bonna waliwo sula birungo oyo y'omumumanyi nnyo kubanga atuleetera enkoko eri gye tukolera kakati ey'obwerere oyo be bamu n'omwami Kalemooli gwe nkugambye be bantu si kamya awo kamya taliiwo awo kamya leero taliiwo kakati bwe tutuuka okuzimba ebyoto okufuna ekifo ekyo ekifo ekyo kyalimu abatunda amatooke nekkulubya teyaliiwo naye mu nteeseganya bonna baazirimu ne tukkiriziganya nti bano abaali mu mulimu ogwo babeere mu mirimu egyo era basale amagezi bakole mu kifo ekyo ne tuteesa n'abakyala abo abaalina ebyoto ebyo awo okutuwa space tubongereko eno oba tubaweemu ku bifo ebimu bye twali tufunye nga muteeseza ku ttaka lya gavumenti twalina obuyinza obutukkiriza okuteesa ku nkyukakyuka ya bizinesi z'abantu mu abasuubuzi b'omuno abasuubuzi b'omuno si okuva eri mu KCCA twakkiriziganya ku kintu kya pulezidenti kyamaze okugula mu mandeeti gye tulina okukulembera akatale mwalimu ekitugamba nti tulina okusala amagezi akatale ne kakola ate era tulina okulaba nga tewali musuubuzi anyigirizibwa tulina okulaba nga buli musuubuzi afunye ekifo waakolera ebyo byonna byali mu biragiro ebyatuweera nulina bulungi nnyo omulabi wa program bagamba ki ajja kwetaaga okulabatulimanyire eddala nti tuluyina byetwogera bibyo mandate egamba akatale kalina okubeeramu abantu kaakati bwe tufuna ekifo ekyo abaana bano ab'enkoko ne bagamba ffe tetulina ssente obweraliikirivu bwange bwali nti omuntu ono bw'abeera omu yekka nga ebyoto bino byonna bibye tujja kufuna obuzibu bambi era n'obakwatirwa ekisa kyenava mugamba ogenda kuzimba bimeka bwe biti ne muga njagala nfuneyo ebyoto ebirala byenzimba abaana b'otoosobole kukozesa mbe nga mbateekawo nabo bakole olwani oyo ŋŋamba kalema era ne tuzimba ebyoto 18 ng'alinako 12 nenako 6
naye olwokuba nti ebyoto ebyo biri solar powered si bye bino ebyoto ebya bulijjo bya solar era kampani eyabizimba bagiyita EcoStove. Okay, kakati nsaba awo wennyini ku byoto by'enkoko ku byoto by'enkoko ebyo kwe tuli ogambye gavumenti yazimbako ebyaliko naye nga tebyokya nkoko gwe n'oyongerezaako ne munno kalema mu kifo ekirala si kiri twafuna ekifo ekirala mwe nga mukijjawa twasaba KCCA nebawa netukkiriza nemwongera ku biri ebibyo byolina ebisatu nenyongera ku biri n'oweza olwobina neyimpiza alina yayongerwako tugenze naye nga nze ekigendererwa kyange ekikulu nkugambye mu nsonga eno yali nti abaana bano mu kifo ky'okuba nga basigala ku makubo waakiri bafune we basobola okukolera ku kasente akasaamusaamu naawe ogiyambako olwo tukwasaganya embeera era oba ogiyambe kubanga omuntu abadde nga talina kikumi kyayingiza kakati obweto biri gavumenti bye yakola ffe ne tubirekawo kati biriwa weebiri awo mu matooke ne tubireka ennaku zino waliwo abatundirawo n'amatooke kuba tebikyali teri wankoko abikozesa ebyoto by'enkoko birina okubeera mu sigiri eyo ky'enkoko bino bazimbawo buzimbi mudaala tewali kintu naye nanti mwabaali mu katale akakadde ne mu buno obukulembeze obwaliwo pulezidenti nga tannakatwala mwali mumanyi ebikola mu katale kubanga kiringa nze bwe mba nina boutique kubanga nina Queen's boutique omuntu bwayingiramu bw'ati by the way wali ku Mutasa Kafero level 1 shop 11 1 basement bw'oyingiramu bw'oti ekyo kinkakatako kuba yenyambaza bw'oyingiramu bw'oti nsobola okusooka nenkutula neŋŋamba kino kyekikutuuka gwe nobwogamba nti nedda njagala luno nzalutunda nkuga nti terukola ki terujja kunyumira kakitegeeza nti gwe ne mukwano gwo omulangira Kalema mwalina obudde bungi obutegeeza abasajja bano abaali bazimba nti kyemukola kibulamu tukikole bwe tuti temwabawa mukisa ogwo oba tebaababuuza ebiseera ebyo we baakolera ebintu ebyo obukambwe bwali bungi baali tebatukkiriza kuteesa nabo ensonga eyo era nawandiikira minisita ebbaluwa njirina wano nga muloopera nti abantu obaganya okuteesa naffe tulina bye twagala tulambike ebbaluwa eyo nagimuwandiikira wano era n'agifuna era n'atuyita agenda okutuyita nga bino byaggwa dda bamaze okubizimba nga sente zimaze okugenda era ne batutegeeza tewali sente endala kitegeeza temwali basobya tetwali basobya program bagamba kitutambula tujja kutegeera kubanga nadde nebuuza lwaki sente ezo zaafa bwe zityo ng'ate gwe gita omumanyi waliwo ekyasobola okukola amangu mpozi naawe kankutegeezeewo emidaala gy'amatooke egyo gy'olaba baali bagizimbanga lookapu nga gituuka waggulu ffe twagitemesaako ne tubagamba ffe twagala gikoma mu kiwato ne balyoka bagitema ne bagifuula bwebityo ekyoto mu ffumbiro baali bakitadde ku fula esemba waggulu ekyoto ky'enkoko ebafumbi b'emmere mu ffumbiro baali babizimba eri waggulu ku 3rd floor ne tubagamba tulina abakyala abakadde abatasobola kwambukayo mubijjeeyo mubiteeke wansi era ne babijjayo ne babiteeka wansi naye mu lutalo oluyitirivu n'olwekyo ebintu ebisinga baali ffe tebatuganya kwetaba mu nteeseganya ya nkola yaabyo kati y'ensonga y'ebyoto eyo n'omala mmwe mukulumirirwa kwammwe ne mubitereeza ne Kalema kati kesise bawoolukusanga biri bimaze okufa netegeera ate kyemwogera naye ate nga waliwo enkola etutegeezeddwa bakama baffe aba KCCA nti singa tutuuka okubanga ebyoto tetukyabyetaaga tulina okuddamu ne tuzimba emidaala gye tusanzeewo yegundi gye baabawa kakwakuliza era tukikuuma butiribiri nti obudde bwonna tujjawo ebyoto byaffe ne tuzaawo emidaala gyabwe ne kibanga tewaliwo kugamba nti bamenya wano bamenya wano mukolerawo bukolezi si waffe kubanga ekigambo ekibaddewo mu ggwanga kale mu kutegeera kwaffe tuga nti wantu wa gavumenti mwewaawo mutya era ne mukolerawo ebyo byonna kati ani yabawa olukusa KCCA era wano wenkutegeereza ti singa KCCA ekeera ku makya netugwa ekiwandiiko nti mugyewo ebyoto byaffe
ebyoto byammwe tebizibya muba mwabijjo tuba twabijjeewo dda ate oba ne mu mbeera eno twagisabako kaakati nzikiriza mwakkiriza ebyoto biri bulungi kaakati ab'ebyoto abo nga gavumenti egambye tebasasula mwe mubakola mutya anti kati waliwo okubuzaabuzibwa kyovula ndi wano gavumenti eyogera ku midaala egyazimbwa gavumenti directive kyeyogera era pulezidenti bw'aba ayogera ye ayogera ku ebyo ebya gavumenti kiringanga bw'okeera ku makya n'opangisa edduuka ongambye olina Queen's Boutique bwe bakugamba nti vaamu amasaago ogalekamu ne kawunta nanti nange lyange naligula ku mutaasa kafeero edduuka lyo liryo kakati bw'oba opangisa nga tewagula ebintu by'oleese fittings mu dduuka lyo obirekamu ogenda nabyo kyekiriwo nti tosobola kuŋŋamba nti omukozi wange tansasula kuba abo abaana baali bakozi pozi kyobadde tonnamanyi bonna nga bw'obalaba baali bakozi twaleetanga enkoko nga beebookya butuuka akawungeezi ne tukwata ssente ne tujjako ezaaguze enkoko ne tulaba ezifuniddwa ne tubasasula olunaku era basasulwanga buli lunaku kakati bwe bafuna ekiragiro ne bagamba tufunye akakisa katukyuse kino tugambe nti naffe twasasulanga empooza ku midaala gya gavumenti era tulekedde awo directive terina we yali eyogera ku midaala gya nkoko abantu gye baakeera nkya kweteerawo ate era bwe kubanga kugaana kusasula oba kugamba butasasula ate ffe twalina obutasasula KCCA anti kakati emberebezi eriwo eribweti ku midaala gy'enkoko egyo kubanga ewandegera by the way wamanyiddwa nnyo nga emidaala enkoko ennungi oli ayagala okugirya nga eri fresh agijjawa wandegera kakabonero mwaketi kabe wandegera kati era mu byonna mwami Gita yakeetika kuba emidaala gy'enkoko gijje kati mwami Gita emidaala gino mugenda okugizimba nga pulezidenti amaze okuwa directive oba nga tannawa ey'okugamba nti buli eyateekako ezisa zinone nedda byo bizze wano mu kulonda kuno okwa jjojjo kuno okwa 220 mugumu okwa 220 mugumu jjamu directive wejjidde kakati bwe yajja kati tuli mugwa 10 wakati olwaliro ennaku z'omwezi ennaku z'omwezi zigendedde olwaliro ennaku z'omwezi 6 kati mwalekeraawo obeera mmwe mwalemerako anti okuvaawo ofiisi ezisinga zikimanyi nga gwe bw'obadde okimanyi nti ebyoto ebyo bya gavumenti era bano abaana twali tubibapangisa nga tubajjako ssente so nga ate ekituufu ebyoto byaffe naye biri katale ka gavumenti ate na bano abaana baali bakozi betusasula emirimu gye batukolera wabula owagambye olukusa mwalufu n'okuva mu KCCA olukyusakyusa pulani ya gavumenti kakati njagala oyawule biri ebintu bibiri waliwo remodeling waliwo alteration newabeerawo ne modification kubisatu otegeeza ki modification kakati ffe tetwamodifyinga we altered era tekirina we kyakwataganira ku structure so you just move your things and the thing will remain there yensonga lwaki nkugambye nti nsobola okubizzaawo ne bye nnajjawo ne guddamu ne gufuuka omudaala gw'amatooke that's a remodeling okay omusajja agambye bannange ebigambo byemu tugenda ku katale ku nkoko ziri ondage kye bajjamu gwe kyojjamu ekyo kye wateekamu tosigazeewo kiri n'abakoko abo bambulire bwe bakuwulira program bagamba kinkubuuza gwokolera n'ogamba weekolera naye ate bwe ndaba munda ennyo ndaba mu KCCA ne Gita oba munda mu KCCA mwe muli Gita oba ebweru wa KCCA ewali Gita ekyo talina kitunnyonnyola ebyoto mu bufunze kati Gita obibyo bibyo n'ebiwandiiko byabyo birina nga bakukkiriza okumodifyinga n'empapula eziŋŋamba nti ojasasula ssente bwezi kawabe wano wootudde enkwatagana yo eryeta ne KCCA sembe ani mukwano ogwo mu KCCA bonna nze KCCA ne bw'oleetayo omuntu olwaleero
mulimu n'abaavaamu mulimu n'abapya erinnya Jita nga ninga alaba oli sayininga mu kesisaawo oba nze alaba obubi eriyanfaanana naye ojja kunnyambako mukono kyogenda okunnyambako kiri kimu eyinza okuba nga eriya ajjayo ssente zange nga nze simanyi nti neno zifuna n'azisayiningira ndabayo omukono awo. ojja kunnyambako tukinoonyerezeeko aba eyinza okuba nga nina ssente ze nnina okufuna naye nga waliwo azijjayo ate nga sikimanyi kati mwami Jita Jonathan ebigeresebwa nti n'abantu b'enkoko abatasasula bafa era kirabika gwe abalimu omukono gw'okufa biri bitya bambi abaana abo balaba mbawulira abaana abo bawulira baana banaku nabagambye Jita akwasa ekisanga ayogera naye simanyi bali munda mu yeyeye abaana abo banaku ne bw'onooba oyogera nabo bajja kukubuulira nti okubeerawo kwabwe awo nze kakati bwe mbanga nze nabakwatirwa ekisa ndabe nti bakola babeemu n'akasente mba mbagaza banange Jita ayagala kaaba kimukutteko nnyo ntokaaba kikyamu nkiwulira nga babyogera naye ate nga abantu ababyogera tebalina mukono obagumye because ebigambo bino biyitiŋŋana ate bingi ate bibi naye nange bwekinamu ng'oli agambye omuntu twaye jangu ojje wano olwataano ate ogwowadde olwataano ajja alugjewo ate n'omugjawo kati wakati awo ndabika nze ate kankubuulire na kino nze sigenda keera ku makya ngende nnyimire ku byoto ebyo baweereza mobile money nkole njo kyenkoko naye ate bwe bagamba gwenzijjawo ate gwensuubira okumpa 10 nakireeta gyoli kakati nange mba nnumirwa wamu nti ate abantu bensuubiramu omugaati ate be bavaawo kubanga bagande munange gitono naye ekyomukisa omulungi bo bennyini si be bakyogera kyova olaba bo si basalira musango kuba bo bennyini si be bakyogera era bwe mba njogera nabo baŋŋamba omanyi bakyampita kyeya wadde navaako baŋŋamba kyeya ebyo bireke ffe kasa tukolagana gavumenti bwe yazimba effumbiro yasooka nezimbira abantu 110 nga naye mwali bagenda okuleeta abafumbi bakubaganya ebirowoozo ku kifo ekiteeketeekeddwa abafumbi bano nga bajja kuba tebajjaawo beenyize nnyo ne babuuza abafumbi bennyini abaali bafumba emmere nga balina amasigiri baali bameka sooka owulire topapa na ssente olabika oyagala nnyo ssente nzitegeera kakati abantu abo ne basalawo nti ebifo 10,010 tubigabizeemu bibeere by'abantu 55 abaalina ebifo ebifumbirwamu mu katale akakadde bano abantu abaali baweereza emmere bankola ki basobola okubafikisinga mu bifo ebirala kubanga eno teyali bizinensi yaabwe nnyo wabula baali batambuza butambuzi kati simolo wange n'asigala wa mubayingira akatale oba mubafuluma anti teyalina mudaala ne kati talina kale manyi teyabeerako nagwo kati simanyi kubanga simanyi bifiyo kati ayinza okuba yafuna naye nga KCCA we yatuweera obuvunaanyizibwa teyalina kubanga ne lisiti bagituweerako buli omu kyalina nga ye talimuwadde yalina Bukenya yakadde ebyo bintu basanze nga biriwo ebiti abo bajjo si be baaliwo luli lwakuba nti oluusi kiiso kyambuza nti munnange kati ebyo besanze nabo kibayoleramu naye nga ate tebaaliwo basanze biriwo ebiti n'olwekyo ne bagamba bano ababadde baweereza emmere katubateeke mu maduuka ne mu midaala kubanga bo basobola okukyusa bizinensi okusinga ono yali akolera ddala omulimu ogwo kakati mayisimolo ne bamuwa omudaala gw'ennyaanya bwe yagutuwa naye nno bonna nga baabanyonnyola nti olw'ensonga ABCD
kino tukikoze bwe kiti kakati yo olwagumuwa bwe yagulaba ate n'agutunda mu ssente ne bamuwamu akakadde yagutunda n'ogutunde n'endagaano njirina kopi wano ng'agutunze anti nze nali omukulembeze yagula yajja n'antegeeza nguze omudaala guno era muguse mmanya gamba chairman omulamba talinaako mbuuza bubuuza anze we naviirako yali talina bw'aba alina afunye kati kubanga records ziraga nti yali yatunga obiina mbirina wano mubigambibwa mbuno wagamba mbuno kansooke mmalirize ekyenkaaga ekyenkaaga nti kyenkaaga ekyo ekyenkaaga ekyo engeri nti naawe olabika ozaagalako kamala okulagirira we ziri omale naawe okufunako ekiziki enkaaga ezo abasuubuzi baali babazimbidde amasiga 3 pulezidenti ajja wano okugulawo akatale abasuubuzi bamukaabira sebo efumbiro balituwadde ekkalu ate sigiri batugamba tezijja kukola pulezidenti abuuza kiki ekyetaagisa nti kyetaagisaamu akasente babuuza munywanyiwo yali akulembera abafumba era nayiddamu bulungi nnyo nti twetaagamu obukadde nga 2 amazima amatuufu pulezidenti teyagamba nti nzibawadde naye fe olw'okwagala okusaakaanya olwagamba nti ono olwayogera nti obukadde 2 ne tukuba engalo ne tuleekaana nti atuwadde kyogamba sente ezo tezajja zajja naye kati kankulage enzija gye zijjamu twesiba ku KCCA omukyala Jennifer Musisi pulezidenti yatuwadde kyanze ekiragiro ekiwandiiko sikirina naye nofe akabadi kaffe tukamanyi nti ye pulezidenti teyagamba nti nzibawadde era omukyala Jennifer Musisi yagamba kaali kabadi kubanga teyatugamba ku nti mbawadde miliyoni 2 ffe twakuba bukumi mangu ngalo anti kaakati bazituwanga bazituwoze ebikadde bimeka 2 okuva mu KCCA bwe bazituwola ng'abasuubuzi bano balina okukola bazisasule nensaba KCCA omukyala Jennifer Musisi ebbaluwa njirina wano nti nkusaba oleme kusasuza abasuubuzi bano ssente za byoto kubanga bw'ona obasasuza ojja kuba obawadde obwannannyini ku katale bwe tunaabagamba nti mukoze ensobi oba gwe okoze ensobi vaawo ng'ate ekyoto gye tumugobako ye yateekamu ssente ze anaavaawo oba anakkiriza omukyala Jennifer Musisi ssente n'azikola ki n'azireka eri wano teri wala nnyo munnange nga tukola ki nga tuzimba byoto naye ebyoto baalina kufuna amasiga 3 bwazimba amasiga 3 sente zajja era ne bizimbwa basasula kampani teyagaba byoya byanswa era tweyanzanga ebyoto tubikoze eki nga bimaze n'okuzimbibwa kakati ebyoto ebisatu abasuubuzi bagamba nti wulira abasuubuzi abakolera ku byoto bagamba tetusobola kukozesa masiga 3 nfumba amatooke omuceere ennyama ebijanjaalo n'ebinyeebwa nenakati ninono siika nakati kakati sisobola bikolera ku kyoto kimu oba ku byoto ebyo 3 neetaaga waakiri 4 era jita n'avaayo kakati namanya nti gye tulaga abasuubuzi bajja kutuliisa ssente ezo ne tuyita omukyala KCCA gwe yasasula okuzimba ebyoto ebyo ne tumugamba abasuubuzi baagala ebyoto amasiga ameka naye gwe oba weeteeseza nabo era bakusasule nga tukuŋŋaanya abasuubuzi nga beeteeseza n'omukyala oli azimba ki maayi ali awo makati awo ali awo abiraba byonna ebigenda mu maaso kyamaani apangisa olwo azze apangisa ku muntu omukyala bateesanga balina okumusasula emitwalo emeka
6 bagikwasa ye buli akkiriza omwongerera bazikwasa ye siffe buli akkiriza omwongererako egundi esiga bonna bakkiriza minutes nzirina ezeewo nga bakkiriza era bwe baamala okusasula abamu baali tebasasudde omukyala n'aŋŋamba eyazimba eryoto ecostove ekulirwa mukyala njimanyi ye yazimba omulimu ogwo yakola omulimu ogwo omukyala n'aŋŋamba eriyo abantu abatamusasudde kyenava ŋŋenda mu ffumbiro ne ŋŋamba abakyala abatannasasula mutwaleyo ssente z'omukyala ono mu bwangu ne baŋŋamba twasasula ne mbagamba buli omwandage nti yasasula kaakati buli eyaleetanga olupapula kwasasulidde mu banka bayabawo akawunti namba nga njokyamu era kopi nzirina wano nga basasula oli so saani zonna ziiza abantu 55 bali 55 bokanga nawulira 7 bali 55 bonna basasulanga akawunti ya ecostove buli kimu kiikyo ecostove post bank gye basasulanga ssente kyova olaba nakubuuzizza nti eriyo mu bantu abo abasasula ssente ayinza okujja n'agamba nti babanja lwaki ono aboogerera tujja kubituukako kubanga kubanga ekyo ekikulaga nti omanyi omuntu ayisaamu ekikye akweka mazima kakati ono talina bantu bakampuliini nga mbu twasasula ssente ew'omusajja ewakamya oba ewajjika bamanyi gwe basasula era bo basigisa era bo tebabanja era bo bagamba kyemudde ngamba nti tujja kuyitayo era nababuuziza nti abaayi eriyo agamba nti yatusasula ssente nti ani yabyogedde nti mbiwulira babyogera nti oyo abyogera abalaga abanja enamba yeriki eyaki 596 yino na 1 namba yange eri 596 era ffe ng'abakyala b'emmere tetubanja ssente kubanga emyaka gye tumaze mu katale ssente ze twabayo emitwalo gaga zaggwayo dda wakamalamu emyaka emikamu nakumala emyaka 19 mu katale nemaka mu katale akakadde wavira ddala mukakadde nga tebannakazimba era bannakazimba ne bakamenya era nenkomawo era nefuna ddala gwe guno era tetubanja abo bagamba nti babanja ssente z'ebyoto babalage emidaala gyabwe wegiri bapangisa tebalina midaala baagala kutwononera mukyala yatukolera ebyoto kubanga saaviisi ze tukyazeetaaga era zituwa mu bujjuvu kale munnange mwami Gita baako obugambo bugamba maismolo kyeyamani okuba oba oyagala kati ye munenewo mugambeko obugambo maismolo ebigambo byenjagala omugamba biri bimu noba mugamba 10 yajja biwulira nona batabirabye kale bajja mugamba kale banaamugamba ekisooka amanyenga mukama we yaani ayiga okuwa abantu ekitiibwa ate naye yeewa ekitiibwa ebyo bisatu ate amanyi obuvunaanyizibwa bwe baamuwa ebigambo bya mwami Gita si byakuwire nawa we bukoma alina okukomawo anti kati ye emirimu egimu gye yeewaayo amanyi gijje ate nga si gijje ayinza okunenya bali nti tebamufaako naye nga nabo balaba byabagamba akole tebiri mu buyinza bwe biri mu mikono gyabwe nga bo ate ye ayagala yaba abikola n'entebe eziyulise kaakati munnange naye nze nalinga nziddaabiriza nze ndowooza singa amanya walina okukoma ate singa yeegendereza ebintu byayogera ne baayogerako kwe kugaa nti ate bakamaabe mukama we si kirungi mulengezza nnyo kitta enkolagana ekivaamu n'ogana lwaki gwe sinnawulira wano bw'oyogera bubi ku bakamaabu era banjagala nange mbaagala kakati obwo bwe bulwadde naye ng'obuzibu bwonna tuyinza okuba nga ffe twabwereetera mutya ng'owumbawumba kubanga ekisooka abasuubuzi b'omu katale balondera ku siteholo kyova olaba nti
mulimu abagamba nti ffe tetwagenda ku stakeholder eyo sige tulondera n'olwekyo oyo tetumumanyi nga mukama waffe nga chairperson waffe n'abagenda ku stakeholder bagamba kuteekeddwa kubaluddawa ku katale kuba abalonda baawano omuntu alina emirimu gye ku gundi ku katale wano oyinza omujjawo nti genda ku stakeholder olonde kakati era olaba kirasi y'abantu erina okugenda okulonda bracket mwegwa mwami Jita olaba ekyewuunyisa olaba akalu ka President Museveni sijja kwogera bubi abamu abalinga Jita abamu basigalana mu buliri okimanyi ekyo nkimanyi naye bano bamatooke malajini bijanjalo nvudde wuyiri soloti ggulu bakeera n'emmere bajja nayo mu buveera anti bakeera olw'ekyo kye baba baagala ate nabano basigala eno olw'ensonga zaabwe ze batajja kubuulira kakati mu kusigala eno be bano benkugamba nti abaasigala eno bo tebakkiriza mu kyali kikolwa kaŋŋambe ne baboyikootinga kati bo baagala mulala era kye bakaaba okulonda tekukwata kwagaye tokyali mukulembeze mpozi ng'oyagala kudda naye n'omala odda nze nja kwejjirayo muntu yayingira wano nga nkyali mu kyalo mpaka kati nzize nkuze Kampala nzadde n'omwana era anti akakwakulizo kali kamu obukulembe olewa kubanga oli venda okugjayo amaanyi ago naye ate bw'oba toli olonzijayo otya nga nkyali mu kyalo negomba kutuuka Kampala nentuukayo nkoleddemu ngenze ne ku kirooto kya TV gye nali njagala ate no nga era okyaddayo kale beerawo ng'obakuba bakola ebikyamu kyova olaba nali njagala nnyo mpabule ago mba nkukkiriza era wonkuteekako ti naye ekyomukisa omubi ogamba kuzeeri abantu tebaagala kubawabula tebaagala nsukutu ate kati omanye ensonga lwaki bakugamba munnemedde wano tebaagala kubawabula tebaagala ng'ate gwobimanyi ate ebintu byembitegeera program bagamba sinange kulinfa sema wumba bitegeera kubanga kyova olaba nti omuntu yewa emirimu egitali gijje nagamba njagala banzikirize nga bamaduuka naye ngaatakaduka akimanyi nti olukiiko olugaba luli mu KCCA by the way ku katale kano tuliko ebintu bye tutakkirizibwa kukwatako nakusabira bantu mufunze kana akatale amaanyi gaako gonna gali mu KCCA nga KCCA si yeekoze tebulinga buno obutale obulala kano nkugambye kalina status yanjawulo ebintu byako byanjawulo ate biriko history kati oli tajja kukubuulira bino eby'abantu abalina emidaala ebyeddakiika esatu nga waliyo ebyemyaka 10 program bagamba kinange Queen Jennifer omwami gitolemedde okusibula njagala kusibula mulabi wa program bagamba ki kanebaze abasuubuzi bannange abakolera mu katale akewandegeya ate era okusingira ddala nebaza KCCA olw'emirimu gyekola mu katale akewandegeya ate era nebaza ne minisita owa Kampala abanyi gwe batayagala nnyo okwogerako Hamisa Kabanda olw'okuba nti ensonga z'obutale alabika agenze ebituufu abitegeera era n'atandika okubiwaako amagezi n'olwekyo nsaba ne pulezidenti obenga osobola okumutuusaako obutuufu bw'ensonga ezifa mu butale so si bino eby'abantu abeenoonyeza ebyabwe bye boogera era bye basiga mu bantu okukola entalo ezitaggwa mu butale era nga mu kyo mbasaba minisita ne KCCA mukole entegeka eziddukanyiza obutale bwammwe abasuubuzi bafune ku buweerero nkwebazizza naawe olw'okuba nga osobodde okumpa akakisa kano neyanziza ssebo era neneebaza n'abakulu aba Star TV okuba nti bakukkiriza kyemmanyi wabategeezezza abakimanyi ne gyendi bamanyiyo wagwe engeri gyenkulabye olina empisa oteeka okuba wategeezezza gy'olaga tolinga bantu bamu abatategeeza bakama baabwe kye baba bakola naye gwe engeri gy'obategeeza banneebalize nti tusiimye nnyo okuba nti eddoboozi eri omuntu asembayo wansi lisobola okuvaayo ate abantu ne balitegeera mwe bali kunzikiriza kunnyonnyola ate buli kyoba oyagadde kyonna byonna byenjogeddeko mbirina mu bwino wano
nja kumukuwa obenga osobola okubiraga toyanzeke program bagamba kibwete bwegenze eyolwaliro naye nga nkujjukiza mukwano tukyatalaga tulina okumalamu kawuukumi n'obukyayi obubaddewo bungi abantu okubanga buli omu tategeera munne kiki ekivaako okuba nti bwennengera gita ng'ayita walinze empita eri kiki ekivaako nti bannayinza oba okusanga nyazala nsanga amalaalo n'okituuma munno tujja kubimanya tumanye ne we tugwa si mu bukyayi naye mu butegeevu n'omukulembeze w'eggwanga tumwebaza nti yeebale kukkiriza bagamba kyono tusookere ddala ku nsonga nti tuliwa ensonga y'obutale naddala mu kampala gwe mutima gwa uganda bwe gubanga obutale bwe kampala buli bubi ate obwebweru bunaalabika butya awo we tuli